أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tukomyewo mpati ya fesembayo ku nsonga kajojoji w'ebibuuzo omukomu Kitiamus Anwar ne Sheikh Abdurazak Mutebi wano ku support exam in Uganda tutuse ku gundi ya fesembayo okubeera nti tusibuligana nabo ekityo olunaku olwalero Sheikh tumubuuza ebibuuzo bingi naye nga katumubuuze ebibuuzo bibiri ebisembayo insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukusanyukidde omulundi oguno gwenyini ogusembayo kusonge. Allahu jami'a. Mpozi sebo kitiibwa. Ekibuuzo kigamba nzikirizibwa okukolagana oba okuyambako omuntu ali ku kintu ekitaliiko bujulizi oba ekiganibwa mu busiraamu. Twagala kukwatagana oba kwawukana mu nsonga yonna. Bwe tubanga tulina ensonga zisobola okwawukana muzo abaffe nze nzikirizibwa okukolagana n'omuntu oba n'omuyambako ng'ali ku kintu tekiriiko bujulizi oba nga tekikkirizibwa mu busiraamu. Nzikirizibwa oba nedda? Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Mpozi kyenerabiddemu okwongerayo kigamba nti olw'okwagala okuteekawo bwasseruganda Kabaka agambye tuvuuname tuntuntu bwe tutyo abaffe nange enkole olw'oluganda luno olw'okuba nti tuli baganda ffenna. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Oluganda okuluyunga ibada sibe guli ate ibada batulagira ndagire atulagira okuyunga oluganda okitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila ibada betuba tugikola nga tusiimye ekitiibwa Rabbul alamin subhana. Kati tali muntu atunuulira fi ma'asiyatillah la ta'at teri kugondera makhluqa fi ta'ati Allah jalla wa ala sibe guli teri yagondera kintu kyonna fi ma'asiyati Allah jalla wa ala. Buli obera nti ekintu kyoyagala okukola ogondera omuntu kirimu okunyiza Allah oyo aba afuuse habaa mansura temuli muvali eyo nfuufu oba byovu oyinza okugamba nti kampime kilo z'ebyovu nzitwale mu katale nsumbe temuli gundi nebejjula ensawo ogikwasinga n'ogikuba ku kibega ensawo ya byovu n'ogikuba ku kibega nga tewulidde namu naye kwata y'amayinja kale kwata hafu y'amayinja ensawo ya hafu y'amayinja ogikuba ku ki okisobola kati haba mansu ate ni ensawo ate kino hafu temuli teriyo kugondera makhluq kitonde fi ma'asiyati rabbil bariyya nga mulimu okujemera Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu tuwomereza nnyo mama wagambye olubuto lujjeemu mwana wange otuswaliza olubuto lujjeemu naye nga Allah kyeyeetaaga omwana aleme kuvaamu. Idhan kati kyetulina okukola kiki tetulina kuyamba Allah yatugamba nti wataawanu ala albirri wattaqwa okuyamba kutuyambagana mu kuki albirri okukola obulungi wattaqwa n'ekyo ekintu ekinaatuyamba nga tukitusibye obutakola mazambi wakati waffe n'amazambi. Wala tataawanu ala al-ithmi wal-udwan waba wazambi ekisobyo kyonna kye bakola toyamba wal-udwani n'ekinaaleeta okwawula abantu tobaako kyogera ki tobaako kyoyamba kyonna. Eyo system gye baateekawo Allah gye yatuteekerawo eyo atikomu eri mu Qur'an ila yawmi yub'athu man fi turab okutuusa Allah lwalijjawo ensi nga bw'ayagamba bw'atyo kati okuteeka mu nkola kwani kwaffe. Ani ali waggulu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Teri. Ani ayinza okujjawo ng'okoze entege kugenda kukola ekisobyo? Ani ayinza okujjawo? Allah yekka. Ate ani ayinza okuziyiza? Allah yekka. Kakati olwo otegedde ekintu ekyo ani g'oyinza okugondera? Waliyo kabaka agenda naga nti omuntu wange oyo abadde angondera bulungi anfukamira mugalagala babayita abagalagala nti abasajja bange abagalagala banno banziike naye wiikemu abadan taawuli omugalagala abadde akola kangende banziike naye tekisoboka. Lwaki? Kati akulekedde embeera bagenda bakuba emiggo nga tokwatayo tajja kujja bakubyeko emisumaali gw'omukafiri mu sanduuke mwoli nawe omusiraamu bakutadde mu ngoye meka wallahi tajja kubaayo.
andi obadde omugondera nnyo tyakajje munnange banamukuba nga tukuba nze namulagira oyo wiiki bwe neggwako nga bamaze okugira ki okukkiriziganya mutaasa byonna nkomewo kisoboka kati oba ofiira kiyakenyini ithan kati kyolina okukola tolina kugondera kitonde nga walimu okujimya okiti allahu subhanahu wataala kani kabe mugandawo awe twawukanira kabe taatawo ne mama allah bwe yatugamba mu qur'ani kabe president teriya ate president yafuga allah yafuga allah nedda se kati allah yagambye mubaka oba president yasinga nabbi tekisubuka waliyo president asinga nabbi hatta munzikiriza yabu nabo bakimanyi naye nyini akimenya tayinza kusingani nabbi ye namba nabbi ba allah subhanahu wa ta'ala kati wabanga naye nyini akimenya tamusinga kati oyinza tumugondi atinojemerwa okitiibwa allahu rabbul bariya subhana alina obufuzi bwa buli kintu kyonna yasalawo ekintu kyonna oli toli olire mu kaveera bakutekeko oxygen obeeraawo anti waliwo amaanyi ogonda kati kogonderaawo nasalawo wekifuba abulunyumba mwasula street gwa kati niwe kati nakuli tulone tukutawanya kati wabali twantawanyisa naye nga musajja musituzi wa byuma ekyo kikumala kumenya nti sinsekedda kujemera allah ekifuba kyonna ne kigwa kyonna bwe kiti nabanga oto ina nga siwusa maso gamyuse otulo tundi buyita ne batwebaka kyokka ibawusa okoserona nkugamba asitula byuma katuyinza kumenya nti nagondera allah jalla wa ala kitonde tekirina maanyi kale no muganda wange tetujemera allah tetuyamba ku muntu yenna mu maasiyati llahi jalla wa ala wala maasiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam eyo yennyini awasigadde mu kugira eki tugende maaso sallallahu alayhi wasallam yagenda nalambula abayahudi nalaba omwana we ng'alwadde naye bamutuma bakolako daawa sibe guli yagenda nalaba omwana w'omuyahudi ng'alwadde unduru ila daawa yagenda okuvayo ngaomwana mge nti ya aba qasim omwana muteeke mu millayo mutwala asiramuke mpisa naye nga tibali be balabe b'obusiraamu amakulu ekyo tulina kikola naffe ffennyini tukope ku nabbi sallallahu alaihi wasallam genda olambula abatali basiraamu nga balwadde naye ebyajemera allah teyagira ki bwe bagamba tukuba ensaasi gaana lwaki togaana teri yakulinako buyinza mu kugondera allah mu kujemera allah subhanahu wa ta'ala nakugaana abada ataani taatawo maamawo sengaawo mulaguzi kisingirewofe kyekisinga obulungi kubanga oli aba akusiimye alina konto ya buli kintu kyonna ithan tetukkiriza kuyamba kukolagana mu ebyo byonna ebigira ki ebijemera allah subhanahu wa ta'ala ebisigadde tuwali buzibu bwonna jazakallahu khairan mpozi ekibuuzo ekisembayo mwenna bali eyo mulowooza kibuuzo ki insha allahu taala kansooke mbeeko abantu bentumira ndyoke mbuuza ekibuuzo ekisembayo abantu bonna ng'okimanyi olaba support islam in uganda nkutumidde nnyo abantu abafaayo okubeera nti musomesa bannammwe bamashekhe mwenna mbatumidde nnyo buli muntu yenna ng'oli mukyala naye ng'omanyi bbaawo omuwa buli kyeyeetaaga mu time nkutumidde nnyo ntumidde omwami ayeeyisa obulungi mu maka ge nga n'ebintu asobola obyoza nga nze ekyo seewaana nkutumidde nnyo si kya bulijjo naye nkutumidde nnyo ntumira abasajja abooleza ku bakyala baabwe engoye nga Sheikh Abdurazak Mutebi bannange mbatumidde nnyo bannange ekyo ekintu si aibu si kiswaza kuba nti okolerako omuntu wo emirimu egiwaka nabwe kityo nabaana abasajja mbatumidde be bagambako nga mukyalo yakubulidde ku nsobi nagamba nti mwami mutuufu kino kyokola allah takisiima nokkiriza n'ogamba wallahi mpulidde era ngonzi niwankwadde nga gweseeka ekirevu kikomeeri nekyagambye kituufu n'obeera ng'okiteeka mu nkola wallahi nkutumidde nnyo editor wa support islam in uganda Sheikh Abdu Hakim nkutumidde nnyo mpozi n'abalala bonna abali ku kibiina kino abakiddukanya batumidde nnyo omukyala ayitibwa Kauthar oba Kurthum wali South Africa nawe nkutumidde nnyo webale kubeera nti oli class monitor mulungi nabwe kityo mwenna abantu abali gye muli nawe walaba video nawe wagisharinze nkutumidde nnyo nga ngenda ku kibuuzo ekisembayo jazakumullahu khairan pose ekibuuzo ekisembayo shekhe nawe oli okofuna akateko akatumira nabwe kityo kigamba nti omusiraamu singa abeera mu nsobi nzikirizibwa okujoogerako oba sikkirizibwa nzikirizibwa okwogera ku nsobi omuntu gy'aba akozeeko nga musiraamu oba nsirika busirisi nga njirabye
ngegenda mu maaso. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Naam. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina ibadallah. Naam. Oyitu Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza ku nsonga gyatuwadde olwaleero ne tubanga twogedde ku nsonga enkulu nga tegabadde maanyi gaffe kwagala kwaffe na nteekateeka nnungi wabula kubadde kwagala kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kati muganda wange obusiraamu mbaka sallallahu alayhi wa sallam yatutegeeza bulungi fi hadiisi sahih. Naam. Ad-diinu nasiha. Ad-diinu nasiha. Qulna liman au liman ya Rasulallah, bamubuuzaani n'agamba lillahi walikitabi walirasuli والأئمة المسلمين وعامتهم صلى الله عليه وسلم. Obusiraamu kubuulirira, tojja kubeera musiraamu nga tobuulirira bino ebigambo. Tubuulirira baganda baffe bannyinaffe tusobole okumanya nti ono twasobya tukomewo. Bwe bati bagambye ojja kugenda bw'otyo olowooze nti goli gwe w'amaanyi gwamanye ennyo gwasembayo la, naye buli bakubuulira ogira ki? Okyusa. Kati bwe tulaba munnaffe ng'akoze ekyobuuzizza tumugambako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ombaka yatugamba ti man ra'a minkum munkara, bw'olabanga mummwe almusilimuuna ne mulaba omu mummwe n'alaba munkara ekintu nga si kirungi mu ddiini, nabbi n'atuga tukole ekitusirike la, naga nti falyughayiruhu, ekintu ekyo mubaawo ng'okijjako biyadi, makulu n'amaanyi kiba kyetaagisiza amaanyi kigire eki kijjeewo mukono kijjeewo kintu kyonna munkara nga obusiraamu tebukyayagala, si kya mu busiraamu, si nkola ya umma. Falyughayiruhu biyadihi, omukono gwe gusobola kwe yatandikira kijjeewo. Fa in lam yastati, mukono guganye tolina maanyi ga nsonga eyo yonna. Fa bilisaani, yogera naye abaayi ebintu ebyo bikolebwa mu ddiini biri bitya bannange? Baseeka mutuyambe banne bwe mulaba mutya kyogereko olwoba okirwanyisa. Fa in lam yastati, ekyo nakyo kigize eki? Fa biqalbi, kitammwe abantu abakola ebikyamu bagire eki? Wa hadha adhafu al-iman, imaani ebeesembayo ng'olemeddwa bino byonna onafuye. Ekyo kyobadde olina naye onafuye. Kati kyolina okukola kiki? Bw'oba tosobodde laba akisobola akirwanyise, naye toleka muntu ng'ali kuki? Ku maasiya, ku bujeemu ng'osobola. Ezo zonna processi 3 zikusobozesa okuba nti oyinza okubaako kyokola. Laba imaamu, laba pulezidenti, laba wekyalo, laba owagundi wa disitulikiti nga yasobola ku nsonga eyo mutegeeze, olwanyisizza nnyo n'olulimi lwo. Kanti mune waliwo ekikolebwa wano, baseeka bagenda nti waliwo abantu wano abagira ki, abawoowa abantu omu babiri nga bawoowa. Leka kusika nti abo zabo tebankwata ko bali ku byabo, nenyonyiza sente yange dola yabula kati. Nenyonyiza sente siyingirira muntu, nengo okimanyi lwaki toyingirira muntu? Otalo taina ghira ya busiraamu, ate munnamulese yefaako yekka kikyamu. So obusiraamu tulina kubuuli mugaye nti bannange okola bubi, wabalaganye laba anaamubuulirira kive ku nsonga eyo. Hakaza obusiraamu bwetuyigiriza, obusiraamu butambulira nga tuli wali umma, tuli wamu, butozaako obukyafu, butukuma butulaga ekyogira ki ekyokukola. Wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Mpozi era nga kano ke kaseera akokuba nti tusibuligana naye nga bwe muwulidde omusomo mubeere nga mufuuka abantu abawuliriza ne mubeera nga mujjamu ebigambo ebisinga obulungi era ne mubiteeka mu nkola. Nabwe kityo sebo wekitiibwa tukusaba obeeko b'otumira biidhinillahi subhana, tubeere nga tusibula abatulaba. Awalan alhamdulillahi rabbil alamin, okutumira okwange kujja kgenda eri umma yonna ey'obusiraamu. Naddala mu umma eyo nga ntumira baduat, abantu abakoola abantu okudda eri Allah jalla wa ala, nga nsaba Allah jalla wa ala abasasulemu ekisinga okubeera ekirungi. Nentumira abo bonna abawulidde ensobi bo nga baziwulidde nga zibadde zikolebwa gye bali bakyuse. Abadde akyaye munne mutumira nnyo ebbanga lyanaabeera ng'akyusizza olwokubadde nti ategeezeddwa ekituufu. Nentumira maama wange awe ebuwama ne bannyinaze bonna n'aba abantu bonna abali ku la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Uganda. Pozi nentumira ne management yaffe eya da'awa
eddukanya support Islam in Uganda naddala department y'ebyenfulumya etereza amaloboozi mu studio netereza ebifaananyi byonna mu studio audio zonna tusaba Allah jalla wa ala abeere nti abatuweera ekisinga okuba obulungi abasasulire wamu jamia ate efuuke embeera Allah gyagenda okuyisizaako abawejjana walhamdulillahi rabbil alamin jazakallahu khaira kibadde kiti omukomu mu maaso ga Sheikh Abdurazak Mutebi ne Kitya Muwes Anwar wano mu support Islam in Uganda studio okusinzira wano Emisiri insha Allah taala baddu ba Allah mwenna bali ejimuli mbasaba mukimanye nti buno obusiraamu bwammwe obusiraamu bwammwe totunulira bintu kubanga olina kyoyize n'okisirikira kiyigirize kuba no banange tuleme okuba n'omululu gutuuke n'okukulemesa okufulumya aya hadithi ogibulye muno wallahi omululu gwa kikaaki twejjeemu obukodo n'obukopi obutali olemedde okuwaayo muzikiti obeera otusobedde wallahi munansonyiwa okubaafu nga nkyusizaamuko mu njogera jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum mwekumire ku support Islam in Uganda wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون يا من أحال النار حول خليل